الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد نسوس وكتندك الله جل جلاله نام تندو أمرونجي نزيزاكو كمسابا وكسيبينجرا أسي وكساسي لكويني ميرينبي bibere ku HT bwa nabi wa fe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ku bantu benjuye nabo bonna abagoberera okulungamya kwe era nabo abali kugoberera okutusira dala kulunaku olwenkomerero oluvanyuma lw'ebigambo ebyo mulungi atulaba nkulamira okutya Allah omulimu ogwo gukole ogw'okuteeka amateeka ga Allah mu nkola n'okuleka byeyagaana gukole ng'ekiseera ekyo kyakirina ekyegukola kubanga ate enkya ojja kuba tokyasobola ng'osigadde kubuuzibwa ku ebyo bye wakola mu bulamu buno obw'ensi. Omulamwa gwaffe ogw'olwaleero guliko omutwe ogugamba nti khataru lisaani, akabenje akali mu lulimi oba omutawaana gw'olulimi, akabenje k'olulimi. Olulimi mu butuufu terulina kabenje kokka, olulimi lulinamu ebirungi bingi bye tulujjamu bye tulufunamu. Luno lulimi lwetwogeza lweŋŋamba si lulimi nga olwogerwa oba olukola ki, naye olulimi lwaffe luno lwe tulina. Lulimu ebizibu kyokka lulimu n'ebirungi, naye emirundi egisinga obungi osanga nga ebirungi by'olulimi ate ke kabenje kaalwo, akabenje kaalwo ate bye birungi byalwo. Kale twagadde okujja okujjukiza oba n'okusomesa omuntu ajjukire obukulu bw'olulimi luno lwalina n'akabenje akalulimu kimusobozesa okulufunamu omugaso ate n'okuwona akabenje ako akalulimu. Alisaanu adhu min a'dha'ika, olulimi kitundu mu bitundu byolina, bikiyungo mu biyungo byolina ebiri ku mubiri gwo. Ekyo tewali atakiwakanya, wadde nga oyinza n'okuzibya olunaku nga tolulowoozezzaako, nga olabanga kyekintu ekitono ennyo naye nga kitundu ku ggwe, bikiyungo ku ggwe mu biyungo byonna byolina. Oyina amagulu, oyina emikono, n'olulimi kiyungo. N'olwekyo tulowooza nti omuntu teyandizibiza lunaku nga talowoozezza ku lulimi. Ekyo kiba kimuyamba okulukozesa obulungi n'okulufunamu omugaso, bw'abanga atutteyo ebiseera n'alulowoozaako. Kubanga ate ng'oggyeko ky'ogamba nti kululowoozaako bulowooza, kyengera mu byengera bya Allah bye yakuwa. Era obanga oyagala okumanya nti kyengera, tunulako olunaku lumu lw'oyinza okulabika nga kuliko akabwa akazzeeko, n'olya mmere nga kabwa nno nga katunu nnyo, ogenda okulya bw'oti omunnyu bwe lule gukoonawo, n'owulira ng'ofa amalusu ne gajja nga mangi agatali ga bulijjo, n'ebirala ebifaana bwe bityo. N'otuuka n'okwogera nga oyogera toyatula bulungi olw'okuba nti lulina ekirukoonyeeko. So kintu eky'omugaso eri obulamu bw'omuntu, kintu omuntu bw'abeera nakyo aba alina kyengera. Gwe tunuulira ku banna abalulinanga naye lulimu bubeezi, kubanga waliwo okubeera nalwo naye nga olulina bubeezi naye nga tolinaamu migaso, tosobola kwogera, tosobola kwatula. Abantu abo tubalina olwaleero. Kati nno ggwe alina ekyengera nga lwomwe luli mu kamwa lutusikiriza omugaso gw'okubeeramu, kubanga n'okubeeramu kikulu nti mu kutonda Allah kwe yatutonda waliwo ebiyungo bye yatuwa nga tubiinamu omugaso ogusukka ku gumu. Kati omugaso oguli ku lulimi emigaso mingi, waliwo okulwogeza, waliwo okubeera nti lunyumisa omuntu, kubanga kubamu ekyokufa ekifaananyi nga singa olulimi teruliimu mu kamwa omuntu yalibadde afaanana atya? Kale ne bwe yandibadde nga tayogera naye nga lwo teruliimu, nga awo awali olulimi kati nga ne bw'ondaba njogera nga naye oba ofaanana oba omwanawo oba omuntu ogw'olinawo, singa teruliimu mu kamwa omuntu oyo aba afaanana atya? Kati lulina omugaso gw'okunyumisa akamwa kaffe n'okutunyumisa ng'abantu. Kati ogwo omugaso waliwo abagulina nga bagulina nti mukama mweruli lwanyumisa akamwa kaabwe naye terwogera.
omugaso gw'okwogera ate ne babanga tebagulina. So ekyengera ekyo bwe tuba tugenda okulaba ku kabenja akali mu lulimi, tusooke tumanye nti kyengera mu byengera Allah tabaraka wa ta'ala byatuwa. Olulimi luno okumanya nga lukulu, kubanga twagadde tusooke tulabe ebyo tulyoke tutuuke ku kabenja akalulimu. Allah tabaraka wa ta'ala bwe yali alwogerako mu Qur'ani, yalulaganga kimu ku bubonero bw'obukulu bwe obusobola okulaga omuntu nti ddala omuntu ono obusobola okulaga Allah musanyweko, obubonero obusobola okulaga Allah nti w'amaanyi, Allah alina obuyinza bungi. Naye obumu ku bwo mulimu olulimi lwo. Olulimi luno omuntu bw'aba afumiitiriza ku lwo, asobola okukakasanaga nti mu butuufu Allah w'amaanyi. Kalaba kantu akagonvu akenyolera wano mu kamwa, naye okwogera kwange kigambo kyonna kye nfulumya, amaanyi g'okufuluma kwakyo gali ku kantu kano. Okusalawo nti kino kiberebwe kitiende nnyukuteberebwe etiendeko, buli lwelusitula bwe nti buli lwolusitula naawe andaba, wabaawo ennyukuta egenda okwatulwa okusinziira nga bwe lusituse, okusinziira nga bwe lugudde, okusinziira nga bwe lukankanye, wabaawo ennyukuta egenda okufuluma. Naye ago si maanyigo. Si maanyi ga Dokita Gundi, wabula maanyi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Olulimi luno lwolokka lw'osobola okugamba nti kati lusoga, n'oteekako olusoga n'ogamba nti kati Luwalabu. Nga kati bwe njogera mu Luganda, bwe nnaatuuka okusoma Oluwalabu nja kulusoma, naye nga ennyukuta ey'Oluwalabu ezimu tezaatulira wamu ng'ezo Oluganda lwe mbadde njogera. Kyokka n'ennimi zonna endala, omuntu bw'aba nga ayogedde ennimi ssatu olwaleero, aga nti njogeddeko Oluganda, njogedde Olunyankole, njogedde n'Oluwalabu. Ennimi ezo ssatu zonna mu lulimi luno nga lutambula mu kamwa tezaatulira wamu. Waliwo lw'ositula olulimi nga ennyukuta olina kulusitula, waliwo ng'olina kukankana mu bukankanyi, waliwo naye nga buli lulimi enjatula eyo yaalwo. Naye weesanga nga tuzaatudde naye nga tukozesa olulimi luno lwe lumu. Kati mweyo embeera kimu ku byongera okulaga amaanyi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mu Qur'ani bwe yali ayogera ku nsonga eyo yagamba nti wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi. Mu bumu ku bubonero obukulu obutegeeza Allah, obulaga nti Allah w'amaanyi, obulaga nti Allah gyali, obulaga nti Allah yatonda, obulaga nti Allah y'alina obuyinza, mu bumu ku bubonero obukulu khalqu samawati wal ardi, kutonda amagulu omusanvu, kubanga eggulu lino lye tulaba liririmu lyerisooka, waggulu waalyo waliyo amalala mukaaga, layers endala nga leya efaanana ng'eno, oba kale nga tefaanana mu ndabika naye nga leya mu bugazi bwalyo ng'eno, gyeri waggulu n'endala gyeri n'endala gyeri okutuusa ku layers musanvu, nga n'ebbanga eriva ku lino okutuuka ku lino lyerifaanana nga lyolaba lino bweriti lye tulabako kaakati olwaleero. Kabonero kakulu wa min ayati, mubonero obukulu kutonda ggulu nansi. Diriko ebyokulabirako bingi, diriko ebirago obubonero bwa Allah bungi, si lye tuliko. Naye kize mu aya ti mubumu ku bubonero Allah bwe yatonda obumulabirwako kutonda ggulu nansi. Si kyekyokka, wano we wali omulamwa wa ikhtilafu alsinatikum wa aliwanikum, n'okwawukana kw'ennimi zammwe oba ennimi zammwe ez'enjawulo. Alsina kino kyennyini ategeeza olulimi luno olwogera, naye nga luyitibwako ebigambo nga birala okusinziira ku lulimi lw'oyogera. So okwawukana kw'ennimi zammwe nako kabonero kakulu. Lulimi luno lwokka lw'olina nga lwanjawulo n'olw'omulala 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 n'ebigambo ebyogerwa, kubanga olulimi luno lwe tuyamba okwogera ebigambo. Kati okwawukana kw'ennimi ze twogera eziyita ku nnimi zaffe kabonero kakulu eri Allah tabaraka wa ta'ala, eri abantu, era kalaga amaanyi ga Allah n'okutonda kwe n'obuyinza bwe. Wa ikhtilafi alsinatikum, kabonero kakulu okwawukana kw'ennimi zammwe. Olwaleero omuntu bw'aba nga avudde wano ne bw'aba agenze bweru wa ggwanga lino, asangayo ennimi ndala
abantu zebogera ngandala ezitayogerwa wano ngera bazogera ku nnimi zaabwe naye olusi ayinza okugenda ngaayiga naye bwabanga agenze nga olulimi oluteyaluyiga tasobola kulwogera kubanga lwogererwa ku lulimi kuno ng'okozesa obwongo kubanga tugenda kukulaga wano nti mu bumu kubulaga amaanyi g'olulimi olulimi lutambula n'omutima naye kyenjagala okukulaga kyeki nti Allah tabaraka wa ta'ala bwe yali alwogerako yalaga nti kabonero kakulu olulimi runo ennimi zaffe kabonero kakulu akalaga amaanyi ge n'okutonda kwe fa innal mar'a yuqasu bilisanihi mazima omuntu njagala kubalaga kabenje nabaga nti akabenje k'olulimi atega emaanyi gaalwo ate bwe bulungi bwalwo naye nga lwakabenje kubanga lwaki lwakabenje pointi endala nti olulimi luno lwe lugeraageranyizibwako omuntu okupima omuntu yenkana ki afaanana ki ategeera atya asalawo atya olulimi kimu ku bitonde ebipimirwako omuntu waliwo ekyafaayo kiwanvu kya Umar ibn Abdul Aziz khalifa owokutaano ba Abubakari ba Umar nga bavuddewo okutuusa ku Ali eyaddawo ng'owokutaano rahimahullah yali Umar ibn Abdul Aziz naye bwe yamala okubeera ng'ateereddwa ku bwa khalifa okudda mu bigere nga Ali amaze okuvaawo abeere khalifa owokutaano abantu bajja okutandika okumuyozaayoza bajjanga okuva mu bitundu ebyenjawulo bajje bamuyozeyoze n'okuweera gy'ali bananga eyo nkola ya busiraamu tibwe tuba tulina omukulembeze waffe gwe tulonze ne tukkaanya nti y'ono yajja okutukulembera ate waliwo enkola ey'okumuzaamu amaanyi nti okusinziira buli omu ku kifo kyo n'amaanyi go mujja ne muweera gy'ali ne mumulaga nti munnaffe tetuli kuvaamu gwe waffe gwe gutulonze era gwe gutwagala otambuze obusiraamu buno kwegamba mudde emabega we ne musimba naye mu kuwera ne mukukola ne mu mbeera zonna endala kati Umar ibn Abdul Aziz amaze okulondebwa ku bwa khalifa abantu bajja mu bukulembeze bwabwe obw'enjawulo bajje bawere gy'ali n'okumuyozaayoza okufuna obuvunaanyizibwa obwo mu bamu ku bajja mwalimu ekibinja ekyava eyo mu kyalo eyo ewalako bwe kyajja bwe baatuuka eri omukulembeze ono ne bagamba omwana omuto bajja bakyeteeseza nti ono yajja okwogera era ye yali amiru waabwe omwana omuto ne bamugamba ayogere nga bamaze okutuuka kuba bonna baali tebalina kwogera era nkola ya busiraamu ne balondako ani abaayogera ne bagamba nti ono katwogerere muvubuka yali muto naasituka naayogera naye aba yakatandika okwogera bw'ati Umar ibn Abdul Aziz n'amuyimiriza n'amugamba nti la yatakallama man huwa asannu minka wabewayogera kugamba kwalinga kubawa kitiibwa ye teyagenderaga nti obanyooma mwana naye nti nedda mwandironzemu omuntu omukulu mummwe ayogere mu kifo ky'okulonda ate ono omwana omuto omwana mumanyi ki kyeyagamba omwana yamuddamu n'amugamba nti ya amira al muminin waye omukulembeze waffe mukulembeze w'abakkiriza innama al mar'a bi asgariyihi qalbuhu wa lisanuhu ddala kukujjukiza nti omuntu apimibwa omuntu gy'afa gyeyenkana oba omuntu ne bw'abeera yenkana atya tapimirwa ku bunene bwe oba ku butono bwe wabula apimibwa ku lulimi lwe na mutima gwe mutima gwakozesa omwoyo gwe n'olulimi kwetupimira omuntu ne tumanya amaanyi ge ne tumanya kiki kyasobola okukola n'olwekyo yalinga amujjukiza era n'ayongerayo n'ebigambo nti qalbuhu guba mutima gwe wa lisanuhu na lulimi kwetupimira omuntu naga nti fa idha manaha allahu labda lisanan lafidan wa qalban hafidan faqad istahaqa alkalam omwana agamba Umaru nga amaze okumwogerako nti asirika okwogera omukulu ayogere omukulu mubo
namuga nti omuntu Allah nga amuwadde olulimi olwatula obulungi n'amuwa n'omutima ogupima ebigambo nti kino kisaana kino tekisaanira, aba amaze okukakatibwako okubeera nga asaanidde okwogera eri abantu ng'alina olulimi olwatula obulungi nga n'omutima gwe nga gusobola okupima ku lulimi kye lugenda okwatula. Omwana n'agamba Umaru nti oyo aba amaze okukakatibwako nti asaanidde okubeera mu bantu aboogera. Wulira ayongera okumuwa point n'amuga nti walau anna al umura bisinni lakana hahuna man huwa ahaqqu bil khilafa minka. Omwana yamukuba point n'amuga nti Umaru kubanga yagezaako okumulaga nti atuule omukulu ayogere, n'amuga nti singa ebintu bino ensonga eno oba okwogera kwali kupimirwa ku bukulu bwa muntu, naye wennyini gwe nga bwe kati bwe nkulaba wandibadde waliwo omuntu, senga ebintu ensonga zaali zitwalibwa nga zigerageranyizibwa ku myaka gya muntu nga kye kyokka kye tukulembeza, gwe wennyini wandibadde tosaanira kubeera mukulembeze. Omukulembeze yandibadde ava mu ffe bano benzize nabo, kubanga mu bo mulimu abakulu abakusinga. Nolwekyo senga ebintu byali bipimirwa ku myaka, wandibadde tosaanira kubeera mukulembeze ng'omukulembeze asaanira kubeera mu bano benzize nabo, gwe boolaba nga be bakulu okunsinga era nga be basaanidde okwogera. So ebyo ekyo kyali kiraga nti omwana bw'amala okwogera ebigambo ebyo faqala Umaru namugamba nti saddaqta, mwana gwe gw'oyogedde mazima, ky'ogambye mubutuufu kye kituufu, rahimakallah, nsaba Allah akusaasire. Kale takallamu, genda mumaaso. Faajaba bikalamihi, omwana n'agenda mumaaso n'ayogera. Umaru n'atandika okwewuunya ebigambo by'omwana gwe yabadde agamba nti atuule tasaanidde. Wasaala ani umurihi, yatuuka n'okubuuzanga nti omwana oyo wa myaka ki, obukulu bwe yenkana ki? Nebamugamba nti mwana wa myaka asatu, mwana wa myaka kumi, ashara sinina, nga nti mwana oyo gw'omulabira awo naye wa myaka kumi. Kagamba yewuunya ebigambo bye yayogera, n'agamba nti mubutuufu ebigambo tebipimirwa ku bukulu bwa myaka wabula ku kutegeera kwa muntu. Ekigambo ekyo kyennyini abamanyi bajja bakyogerako nga balaga nti omuntu apimirwa n'okugeraageranyizibwa ku njatula ya bigambo bye, ne baga nti ono yenkana kino, ono ategeera bw'ati, ono asobola okusalawo bw'ati oba obutasalawo bigambo by'oyogera. Waliwo Zuhair bwe yali ayogera mu bigambo bye eby'amagezi, yagamba nti waka in tara min swamiti laka mujibu ziyadatuhu au naksuhu fi takallumi falam yabqa illa suratu llahami lisanu lfata nisfahu wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa suratu llahami waddani. Bwakati ebigambo we bitambula, naye yagamba nti waka in tara min swamiti laka mujibu, njagala kukulaga nti olulimi luno kintu kinene nnyo ekikupimirwako, n'olwekyo lwakabenje gy'oli olw'okuba nti olulimi yeggwe, olulimi lwo yeggwe, olulimi luno kano kwolaba kano yeggwe kati, n'olwekyo olina okufaayo okulaba nti oyisizza kiki ku lulimi lwo, kubanga ky'oyisaako kikugerageranyizibwa okubeera nti kyenkana naawe, kipima amagezi go, kipima obunene bwo, kipima obuwanvu bwo olulimi olwo lw'olaba. Katonda yagamba nti waka in tara min swamiti laka mujibu, bw'obanga otunuulidde omuntu asirise ng'ali awo asirise, omwami oba omukyala n'asirika nga talina kigambo kyonna ky'ayogedde, osigala omuwa ekitiibwa kubanga tomumanyi ate talina kye yayogedde, kati osigala ng'olaba omuntu ow'ekitiibwa atudde awo. Naye onaagamba nti ziyadatuhu au nakisuhu fi takallumi, okusigala ng'okyamuwa ekitiibwa ky'obadde omulabamu kubanga yayambadde bulungi oba kkanzu oba kkooti oba gomasi, yayambadde bulungi era anyirira, era olaba ng'omuntu wa kitiibwa. Kati okusigala nga eyo embeera gy'omulabamu ey'ekitiibwa okusigala ng'okyagimuwa oba okugimuggyako, yagamba nti fi takallumi, kiri mu kwatula kigambo. Wamala okwatula ekigambo n'ogamba nti
Obwedda tulina mularu wano. Olwatula bwate ekigambo ga obwedda ono namuyaye. Olwatula ekigambo gwe nobako kuvunula kwa mvuna na gani. Lwabunene naye. Magezi gesiga amanyi. Kuba obwedda bw'otunula obwedda byayogera. Kwe just kwogera. Tomumanyi nnyo biwanvu naye olwogedde bigambo bibiri bisatu. Oba we munyumizaamu awo n'ogamba nti okusinziira nze obwedda bwe njogera naye ndabye nga tasaanidde. Nolwekyo weegendereze nti abantu basobola okukupimira ku lulimi ne bamanya nti osobola. Agamba nti ha kale yandisobodde obukulembeze naye olulimi lwe kale yandisobodde kino naye olulimi lwe. Agamba olulimi kigambo kya kabenje kubanga kikupimirwako. Abantu bakutegeererako nti ye gwe era wenkana kino. Kakati ono agamba nti bw'amala okwogera n'ogamba nti bwati bw'afaanana. Kati ayongera maaso n'agamba nti lisanul fata nisfu wa nisfu fuaduhu. Olulimi lw'omuntu kitundu ku ye era kitundu ku kutegeera kwe. Oba oyagala okulaba omuntu yenna ng'omupimye ebiyungo byonna ebisigadde kitundu n'olulimi kitundu. Ate ekitundu ekisigadde era olulimi luno kitundu ku ntegeera ye. Kuntegeerayo nti omuntu ono ategeera bw'ati basobola okumupimira ku lulimi. Falam yabuka illa suratu llahami waddami. Kati bino ebitundu ebirala ebisigadde omuntu bw'omala okwogera ebitajja n'ategeera nti oli bw'oti oba osigadde awo nga balaba omubiri ogulina ennyama n'omusaayi naye ng'ebirala byonna baabikuggyeko dda olw'okuyisa ekigambo ku lulimi. N'olwekyo lwakabenje mu mbeera eyo nti omuntu asaanidde okubeera nga alwegendereza. Sanide okubeera nga alwegendereza. Lwaki? Nti lubeera lutyo lwakabenje okusinza ku bigambo ebyo bye tulabye. Kubanga allisan tarujumani lqalb. Olulimi luno lwe luvuunula ebivudde mu mutima. Kwegamba lwo lwatula kiri mu mutima gwa muntu. N'olwekyo olwokuba nti ekivudde mu mutima olulimi lwe kyatula kakati kiba ki abantu baba bakupimirako nnyo nti kino ono kyayatudde era ye ntegeera gy'ategeera. Kubanga omutima gumala kusalawo, bwe gusalawo n'oyatula ekyo kye gusazeewo. Kati mu mbeera eyo olw'okuba nti kino kye kiyise era kye kivu olulimi luno lwe luvuunula ekivudde eri lusigala nga lwakabenje. Kiki kye twagala mu kyo nti weegendereze ekigambo ky'oyisa ku lulimi. Weegendereze ekigambo ky'oyisa ku lulimi. Nga tumaliriza. Ku nsonga eyo yennyini oga nti olulimi luno lwe luvuunula ekiri munda. Nabbi bwe yali ayogera sallallahu alayhi wa sallam mu hadisi yaga nti ala wa inna fil jasadi mudhiga. Mazima mu mubiri muno mulimu ekinyama. Idha salahat salaha al jasadu kullu. Wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Nti mu mubiri mulimu ekinyama bwe kifa omubiri gwonna gufa bwe kiramuka n'omubiri gwonna gubeera mulamu. Naga nti ala wahiya alqalbu ogwo nno nagwo gwe mutima. Gwe mutima kyenjagala mu kyokye kinti omutima guno bwe gubanga gusazeewo kye gusazeewo olulimi lwe lukivuunula n'olwogera ekivudde mu mutima. Bwe gubanga gwafudde ne gubanga gulowoozezza kifu era ekinaafuluma olulimi kye lunaafulumya kijja kubeera kifu kubanga bitambulira wamu. N'olwekyo okutegeera kw'omutima gwo gutambula wamu n'olulimi sala amagezi okulaba nti olowooza ku kiki ky'ogenda okuluyisaako. N'ebigambo ebyo mbaagaliza ebiseera ebirungi. Musigale nga mukyalaba TV yaffe Nganzi Salaamu TV. Tusaba Allah tabaraka wa taala ajongera amaanyi abakulembeze baayo abawe amagezi ag'enjawulo ago gennyini Allah gaalaba nti ge gasaanidde okutwala TV eno mu maaso n'okugifuula ey'enjawulo. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله.